Nera mukogera kogamba nti a ebe nabye byogera bya bulimba. Buli government generator nga kyankulu akulwa na kigenda kubako kikiyamba gwengo gamba ekyo kya bulimba n'ente katika ya boda boda nayo jikubamu ebituli. Andi obuzibu we buva kuba abagamba nti baagala kukendeza boda boda. Jukira kati boda boda es che kintu ekyasinze okuwa che chokupiti mukuwa abantu emirimu mu Uganda. Aba bulijjo. Aba no sector number 2 mu Uganda. Obulimi number 1 number 2 boda boda. Kakati eyo sekte banene. Eh banene. Tumalaga jizanyisa kubanga abantu banji nyawo. Tugira kumpi kakadde kabantu abakola mu boda boda kugwanga lyonna. Kati wano minister najja wano we Kampala agamanti boda boda ziringa amauri kade ga mitwalo nga abiri. Abakola wano mu kibuga. Naga anti baagala basala badde kasanvu. Kati yao ni chune nchida pa muovu zibu. Buwama nchisoka na registration jivakula. Baba ganti bagena ba kebeda maso. Kebeda mituwe. Ne mituwe jabu. Kula siku banti ovuga abantu nga totegera bulungi. Deo watu kangayo. Ngosasule wa mtuwaro kwa fomu. Nga bajikuwa. Ngosasule mtuwaro mukaga. Nga oitao. Teri akebera. Fomu ne bajikuwa nga toba kebede. A teri akebera. Ne mtuwaro mukaga ojisasule. Teri akebera. Olumaro kukebera. Olumaro kusasula boti. Goba wejere dengo tambula. Chitegeza bari mariansi imbi. Tewari ya demusawo ya denomu akebera. Ya denomu kulabo. Sobolo kulabo buruji. Tunura wali soma nyuku tuweli wali. Kwa hivintu wabili basic. For instance we wogen. Tewari. Kuba nomu sawo teweta kwa wamanyi. Just tunura wali soma nyuku teyo. Tulabo bulaba buruji. Oleme kutambu. Oleme kusaba zabantu. Ngatulaba. Ngatulaba. Nebi yonate biyariwo. Just bari mariansi imbi. Katiwe wafao. Nibaga nti baagala batema. Nyezo buzibwe nina kutema wa boda boda. Buli nti boda boda ezo. Zira ganti bine ibuga bilimu type. I mean kamparene ya uduwa mwe bitundu bibiri. Waduoba noba masuti ba mchibi. Bana abatambulia motoka zaabwe. Abaga nti aba boda batutamia. Kubanga aba boda ba itilivu. Kurugudo ino kuweto ono no weto ino kolachi. Abona moje muri. Na ye ni wabirao ni bana abana. Kati boda boda mituwala abidi chikula gachi. Chikula ga number one nti waduo abaziko zesa. Otherwise te bari wade te vazigenda ku. Abana abagula boda boda. Tusawala gula boda boda. Nujitika kuruguro jivuge. Nga the end of the day. Tuena chofu na mungu tuena ugotuwala. Chitegeza waduo demand. Yes. Enso ngarwachi waduo supply waduo demand. Kakati bo tunulia saidi yeno. Waliwo nze bwentu nula aba boda boda bano benda ba ne wankubadde nange okay batambulya mu moto kachi nze buli wa boda boda ndaba family nda abantu abamulye mabega abantu aliye mabega abalinza akavero lwe ekaungezi ekaungezi abana abagenda okusoma ku boda boda eyo kati nze tosobola kunganti go omuntu wa boda boda atenga economy yonna mwa guba ya abantu ibintu bibakolanga byonna kati nembalekera boda boda kubanga njagala nebana abemirimu bano isayo nayo bagobero inzo kwesango limboda boda kubanga kye kiba kiriwe chama ngo kye kiba kiriwe chama ngo kisobola kuletera sente kati osobola okuogera ano ngo yogeza manyi lwa kubo ino omulimu oina woli oina wokera no ogenda oboli ina akamotoka ne mwana watu ogo muliwe gugwao aba bantu bonawe mulaba abasinga basoma abasinga bayina zi degrees masters nenga economy mbi tewali kye bayinza kola amagezi bagaina kati nwesanga baba sindise mboda boda kati gwe boba sindika kugawaduo nga sivu edi wano waguru bwenyenya akakatono bweti omutwaro nga gukka mu boda boda bwenyenya ako bweti omutwaro nga gukka mu boda boda kati awo botunula ezozo na family kati awo emitwaro 20 nojja kakasanvu abona bagenda kuliyawa enkole nunja andi badetya naddalanga wabaduwe bigambibwa nti waliwo insecurity eri mugwanga nenge etambulira nnyo mu baboda boda abantu badde okuba masasi ebisere bisingo bungi babade bavayo boda boda abantu badde battibwa kubo butayimbwa nebirala kagama boda boda okutereza omulimu ogwo government yandi